lukwe lwe nabagamba olwali luteekateekeddwa awo mu UK okulaba nga Mama First Lady Barbie Tungo Kyagulanyi bamumalawo. Era mission yeno yali eteekateekeddwa ne twebaza Katonda nti yasasika. Barbie Tungo Kyagulanyi bali bagenda kumutta batya. Awe tugenda naye twafuna amawulire bunnambiro ne tukikyusa. Obutwa bwali buteekeddwa nkansoke mbalage ka video kano mukalabe ate ngende ku mawulire agandese. Obutwa bwali buteekateekeddwa okulaba nga Barbie Tungo Kyagulanyi bamusaanyaawo kambalage ka video mbalage kiki kyataasa First Lady waffe era Katonda nga mulungi. Barbie Tungo Kyagulanyi mukyala w'omukulembeze gwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu bali batesetesa abanyamulenge okumuteera obutwa ku ssowaani y'emmere. Era nga en ssowaani bali sente baziwadde abantu ab'enjawulo nga Barbie Tungo Kyagulanyi abakwata ssowaani eno munnange yali agenze. Kansooke mbalageko Mama First Lady Katonda yali naye n'amutaasa. Sooka otunule bulungi, tunula olabe ekyaliwo wano. Kankazeo katini olabe ekyatutaasa laba bulungi kwe kulaba nga First Lady twategererawo information ne tujifuna. Soko labe nga amasowaani First Lady agakyusa abanyampi nga wali batunudde bagamba ha bana abaana bagezi abanyampi nga wali batunula bagamba laba jijewo nga bajjula okgendo jimugamba lira kweno. Soko labe Barbie Tungo Kyagulanyi Gambia katika nkula eba kenja kula gera nkula genti mission na bajirimu mwe nambo gere enseba tegere uliriza bulungi soko tunulao umulabe Mama First Lady aja bulungi aja walu abanyampi wali batunula aha najitekeri neyo najitekeri najijawo nakwate yokutani omunyampi oli natambula na gamba omukazi atukuddemu obutwa bwe bali bateereddeko Barbie Tungo Kyagulanyi bwali bw'amaanyi nnyo era abanyamulenge bali bateesetese. Bagambye tuyina intelligence najja ne mbyogera okirabye amasowaani awo we bali baagala kukuumuwa batambulizawo obutwa bwabwe. Katonda natu yama ne tubitegera nga bukyale. Amawulire tugenda okugafuna inge sowaani yali esooka ku ngolo n'eyokubiri bateekako obutwa okumalawo Robert okumalawo First Lady Barbie Tungo Kyagulanyi. Kankaddemu Fatuma ngambye katongole kaddemu loza byakusaaga tubagamba ona tunula abanyapi bali wali musaidi bamubuza
Aulenga aluwa alengeza wali kusowani akute kumimwa. Kansokemba lage omuntu wali eyagira. Kamubalage wali ngena mubalaganga kamubalage wano. Aha. Walu wali omu nyampi alingiza. Walu omu nyampi mumulengere mabegawo alingiza. Agamba kusowani akozatia. Kusowani akozatia. Katika kankulagebo ya laba angamazo kupiki nge sowani omunyapi na kuata kumimwa. Ogena mule ngeranga akute kumimwa. Ah, naduke misinde na agenda. Kankademo gusemba mumukete gereze vivyo. Ovalavye, waliba aliba tunulaba nyampi akute kumimwa aga mkaza atama sowani. Aga chusiza. Omutu wabu alibu agize. Mwabatu waga mloza vya kusaga. Drone zizari za agampa teda mumidansana. Mumidabie. Abanyamu renga wali wabagamba wabamuchara mkeso ono. Ila gundi yona. Nafunye da information jengendo kwabia. Abanyampi abali mu lukwe luno mbabye sheyali nga video leba genda kutia necho kunywa kyali kitegekeddwa okumala babi kyagulanyi ngenda kubyogera mu sheyali nga video te ate ngenda babi na abali ya sente andamani okujja ku kisawe ngenda bogera andamani okutegera program ya babi nerichi. Bionangenda biogera. Hey, sharing a video.